respect. Everything's gonna be fine. One day everything is gonna be fine. One day everything is gonna be fine. One day everything will be One alright. day everything's gonna be alright. Remember your tears are not in vain. That is how we get the experience. And what doesn't kill you makes you strong. Never giving to the negativity. One day we shall look back and smile, and we shall have a story to tell. Endurance and perseverance, the harder the squeeze, the sweeter the juicy. Where there's no pain, there is no gain. Victory never come easy. Remember in life there are ups and downs. Never giving to the negativity, no. Wow, buli omu kimanya ati mu kaseera kano ali mu kwebuuza nsonga ki His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate zaatambulirako, ate munnange wa gy'atambulira, biki ebituukawo gy'ali mu kaseera kano okusinziira nti yavuddeyo n'abeera ng'ate munnange asiibula bannayuganda n'abagamba nti nedda ebisigadde akatusuke tubikolere ate munnange ebweru eggwanga tusobole okuba nga tumiitinga abasajja bano physically, tusobole okuba nga tubengeejinga ku nsonga ez'okuba nti bateekawo enkyukakyuka mu ggwanga lyettu Uganda. Wabula ng'ate byonna nga bikyagenda maaso mu kaseera kano, ensonga ate munnange ezitambulira ku mugongo gwa buli omu mu ggwanga lyettu Uganda, wamu ne woyinza okuba ng'oyita ate munnange ebweru eggwanga. Video gi liking oba ginkonye ne mu kigalo esobole okuba nga etambula ab'enjawulo basobole okuba nga bekkanya ku bubaka nga buno obwenkwetikidde oba bwenkuleetedde ku mukutu gagadde wokka Feeds exclusive osinzira okuba nga ate ensonga zino zekkanya. Byonna nga bikyagenda mu maaso oba nga bikyatambula bwe bityo mu katambi aho kentandise nako message ogiwulidde bulungi n'ategeeza nti never give up into the negativity. One day everything will be alright. We shall look back and smile okusinziira kwe bayitamu mu kaseera kana ate munnange ye oba okusinziira kyasinga okuba nga ayitamu. Mbeera yeewuunyisa, mbeera ate munnange ya bunkenke, mbeera osobola okugamba nti yo eyungula ne kuziga mu kaseera kano kuba nti ate osobola okugamba nti ali mu buwaŋŋanguse, yavudde ku motherland oba yavudde mu nsi mwazaalibwa mu kaseera kana ate munnange yavudde kuliira ku nsiko kati alira ate munnange wabweru wa ggwanga. Si kugamba nti kyeyagalire wabula yagenze kubanga ate munnange era asimattuka ensonga z'agamba anti zimuyigisa okumala emyezi ebiri emirambirira ate munnange gy'amaze ng'alira ku nsiko. Kale nno video genda kuba oginkonyeramuko ekigalo esobola okuba nga etambula, ab'enjawulo basobola okuba nga bekkanya ku bubaka nga buno bwenkwetikidde, wabula ogenda kunzikiriza nsooke nkuggyireko katambi kano akasasanya ennyo akansona lukola ng'ategeeza nti twatuuse dda. Abangi badde beebuuza ate munnange musajja mukulu yatambudde naye, wabula sooka olabe katambi kano ate munnaawe okomewo atutandike n'ensonga zino mu butongole. Zuno mbalamusaako, muliyo mutya bannange, twatambudde bulungi, twazze ne President Kyagulanyi Ssentamu. Olunaku lw'enkya tugenda kusinkana bannayuganda, tunyumyemu, twogeremu ebintu by'ensi yaffe, tusale entoto ngeri ki gye tusobola okulafuubanamu okusindiikiriza omusajja Museveni ne banne ab'effugabbi, tubalindigula eri tubasuula eri tusobole okweddiza ensi yaffe, tugiddukanye nga bw'erina okutambula. Bannayuganda baddemu bafune eddembe lyabwe, bannayuganda babeere nga be bannannyini nsi yaabwe, nga be basalawo obubbi bukomme obulyako obulabbayi n'obukenuzi. Buli munnayuganda waali ne bw'aba tali mu ggwanga Uganda alina obusobozi okubaako n'ekyakola. Ebyo bye tugenda okunyumyamu enkya. Abali ya Uganda mwenna ffe tetuzikizanga muliro era tukyagukumamu mpaka olutakontinua zikirira nga buli muntu yenna ategedde ki kye tuliko. Honorable Nalukola tuli naye ne President n'abali ya Uganda bali safe era tuli bulungi, mutulindirire olunaku lw'enkya essaawa 8. Butereevu nga bwe nkutegezaako mu ntandikwa nti ate muna akatambi ako kasaasanya nnyo okuva His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange bwe yasiibudde olunaku lw'ejjo, olunaku lwaliro ate munange kekasiibye ku screen z'abantu, kekasiibye ku display z'abantu, osobola okuba nga weewuunya weebuuza nti Councillor Nalukola His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze naye
kiki bagenda okubanga boogerako nga babadde bategeeza mu katambi ako. Nze naawe simanya ate munnange bituufu ku nsonga eyo, wabula ate Kanso Nalukola asobolana n'abeera nga ate munnange avaayo n'abeera nga annyonnyola biki ebyatambulidde ku sayidi z'eno, wabula nga ate byonna nga bikyagenda mu maaso. Ensonga zino bwe zizenga zibeerawoko, General Museveni avudde nga n'abeera nga ate munnange ategeeza nti Bobi Wine oba Kyagulanyi ali confused, ate munnange abamu confusing oba abamu persuading mu nsonga zino bebo boyinza okuba nga oyita abazungu bakyerupe. Nga sinaba bankugirawo ku nsonga za leero, njagala nsooke nkugireko ku musajja mukulu General Museveni yavaayo n'abeera nga ate munnange ategeeza bw'atyo mu katambi kano, wabula ate yali interview ya Kaasa Meme era yabuuzibwa nti wazungu ki ate munnange abamu persuading oba abamu kufuula okuba nga ali confused mu kaseera kano, ng'ate munnange ansa zo osobola okugamba nti sijja kukozesa kigambo ekyo kuba nti ngamba amatama ntengu, wabula ate asooka olabe katambi kano okumewa otungereko n'agaliro mu butongole. Welcome to Xavier High School, located in Chiboga Town Council near Lufla Zone. At Xavier High School, we build brains together with character to enable the future competence of our students. We've been leading in academics performances since 2015 to date within Chiboga and neighboring districts. We provide a balanced and high-quality education that matches with today's dynamic world. We offer both O and A-level studies in sciences and arts and a UNEB Center number with our state-of-art facilities which include a well-stocked library, a fully equipped computer lab, and a cutting-edge science laboratory to enable them be competent in today's science and digital era. Good and health feeding, a guaranteed 24/7 security team to ensure safety of every student. We as well offer DIT vocational courses like shoemaking, hairdressing, domestic electricity, media and journalism, and many others. We are your child's #1 academic destination. For more, contact us +256 788 964 777 or 0752 305 331 or visit our website at www.saviourhighschool.com. Xavier High School. God, our shield to conquer. Bobi Wine is confused because he's not ideological, and he's being manipulated by so many groups, so many, especially the foreigners. Oh, which foreigners? All sorts of, we monitor them. Tell me, I didn't know there were foreigners manipulating Uganda's elections. Who? Bobi Wine in particular is an agent of foreign interests. But the social group antera nnyo okuba nga ate munnange nekkanya ku interview ezo zoyinza okuba ng'oyita eza Kaasa Meme, abakyalo baba interviewers abaami n'abasajja babeera babuuza ku bibuuzo ebyo boyinza okuba ng'oyita ebikakali. General Museveni yabuuzibwa nti which foreigners, nga baagala ate munnange abannyonnyole nti abazungu b'eggwanga lino oba ate munnange bano bwe bati ne bwe bati, wabula ate yabeera ng'ekibuuzo akyebalama. Kale nno ku sayidi z'eno omusajja mukulu nga bw'omulaba ku screen yo ensonga zo ansobola okugamba nti azze nga bikwasaganya. Ku mulundi guno abangi beebuuza nti agenda kuba azzaako. Kijjukira bulungi nti yavuddeyo n'abeera nga ate munnange alangirira acting president mu kaseera kano aliwo ow'ekibiina ekya National Unity Platform nga ye bwali mu buwaŋŋanguse. Mujjukira ki ekyatuukawoko General Museveni bwe yavaayo n'abeera nga ate munnange eggwanga likwasamu ku Prime Minister oba Ssaabaminisita Robinah Nabbanja, akkanya ne mu kaseera kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yavuddeyo ensonga n'azikwasamuko Deputy President we omukyala Rina Zedriga. Nsobola okugamba nti bali mikwano oba ba mikwano nnyo nfanfe. Omukyala oyo yakava na mu nkomyo oba ate munnange yakava mu kkomera okubanga ate munnange yatwalibwa mu mbeera yali yakuba nti yamenya amateeka aba bamenya amateeka bamutwala okusinziira engeri gye bamutwalamuko. Abangi bagamba nti yawambibwa biwambibwa, wabula ate kyaddaaki yamala n'avaayo mu kaseera kano His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yasazeewo okubanga ate munnange afuula acting president mu kaseera kano nga ye bwali ate munnange mu buwaŋŋanguse nga bwali ebweru bwe nga yagenze okubanga akwasaganya ensonga era eza struggle nga bwe yavudde n'abeera nga ate ategeeza. Akatambi ako kolaba ku screen yo, akatambi ate munnange kalimu ensonga z'osobola okuba ng'oyita ez'eggumba nga bw'ogenda okuba ng'okekkanyako
ate munaawo komewo atwengereko nagaliro mu bujuvu bwago wabula ate anyongera kujjukiza nti omuzadde akyalonyawo osanidde okubanga otwala omwana wo asobole okubanga bangulwa ng'asomesebwa mu misomo egy'enjawulo ejja nnyo curriculum wamu ne DIT Xavier High School ate munange answer yokka gy'oba otwala omwana wo asobole okubanga akenkulwa ng'ayigirizibwa ebyenjawulo. Nyongera kujjukiza oba nakugamba nti ate munange be bakyasinze mu district enambirira ne district eziriraanyeewo ku mitendera gyonna ejja O ne A-level ate munange era be bakyakulembedde ne mu bino ebyakomyewo be bakyalidinze. Kansoke nkugireko ku nsonga zino ate munaawo komewo atwengereko n'agaliro mu butongole. We were under house arrest, which he had escaped. So you were on the run? Yes. Yeah, I was on the run from the military. Yeah. It was interesting because she had actually succeeded in also getting out of home, and she had found me in my hiding place. So when the news was broken to us, we screamed, forgetting that we were in hiding, and we are glad we were not caught. Then, of course, it was a mixture of emotions, tears, and tears of joy. But again, interestingly, and that's the power of film, that very day after the announcement, the military withdrew from our house. Well, that's what I was going to ask you. What is the impact of something like an Oscar nomination on your fight, on your struggle? Well, first, it was an opportunity, a big opportunity for us to invite the world into our struggle in Uganda. Since everything in Uganda, all information is tightly controlled, so this was a way of smuggling the truth out of Uganda. And this Buterevu mwena mujjukira ensonga ezo wezaatuukirawo ate munange ensonga zaali mu documentary eri eyafuluma gy'oyinza okuba ng'oyita eyakasamema ate munange unveilinga gy'oyinza okuba ng'oyita ebyesitaza ebitambulira mu ggwanga lyattu Uganda naddala mu kaseera okuba nti ate akakasambattuko akabeerawo buli webabeerawo ate munange owa position gw'oyinza okugamba nti wamaanyi muko mu ggwanga lya kuno biki ebyamutuusibwako mu mwaka guli 2021 yavaayo nabeera nga ate munange abizingira mu documentary eyo wabula ate ensonga ezaatuukawo zeezo baali banyumya ku ngeri ki oba ate munange documentary we yatuukawo ko briefly akubikimu ate munange byalimuko mu kaseera ako nga bw'obalaba ku screen yo oba nga bw'olaba ensonga bwe zitambulira ku side zeeno. Kale nno His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munange yavuddeyo n'abeera nga ategeeza nti ate akaseera konna bagenda kudda wabula ate entebe oba n'obuyinza obw'okuba nti ye president w'ekibiina ekya National Unity Platform yabulekedde omukyalo omu Rina Zedriga Amini Somu yekka wabula ate acting president mu kaseera kano. Ngenda kusooka nkugireko ku nsonga eza Secretary General David Lewis Rubongoya nga yayogerako kugenda kwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate munaawo komewo ankumalireko ensonga zino mu butongole bwa leero. President ekisooka twebaza Katonda nti akyali mulamu era nti asobodde okubanga tebamufuna kumala myezi 2 kubanga ekyono kiraga nti bana abasajja si bagezi nga bwe balowooza wane security yaabwe babeera bagiwaana bagamba mu ntasobola kwekweka mu Uganda ne batamufuna naye olabye President asobodde okubeera nga tebamufuna munaawo kumala emyezi 2 okutuusa lwasazeewo ye okuva mu Uganda okukola emirimu emirala egimwetaagisa okukolebwa mitala w'amayanja. So nga bw'olabye alese Deputy President Rina Zedriga mu mitambo gy'ekibiina era nga ye acting president mu mbeera eyo era nga ssemateeka waffe bweragira nti President bw'anaabeera nga tali mu ggwanga kumala akabanga alina okulekera obuyinza oba obuvunaanyizibwa omu ku ba Deputy Presidents asobole okutwala mu maaso obuvunaanyizibwa bw'emirimu gy'ekibiina. Tumusabira era tumwagaliza birungi beereere ebyo gyagenze okulaba nga struggle egenda mu maaso kubanga nga bwe mumanyi tulwanira wano naye tetulwanira ne mu nsi yonna yonna okulaba. So President ebiseera ebimu abadde ayogerera abantu ng'asinziira ku mitimbagano oluusi ng'abeera mu nkungaana ez'enjawulo ng'asinziira ku mitimbagano still naye ku mulundi guno asaze ogenda physically abeere n'abo abantu butereevu abanyonyole ebigenda mu maaso mu Uganda era ekiseera bwe kinaaba kituuse akomewe Uganda era tujja kumwaniriza nnyo tusobole ogenda mu maaso n'emirimu gya struggle. No bana NUP ekisooka kubeebaza olw'obuwagizi olwa ate n'okwebaza abantu abasobodde okubeera nga bakuuma President waffe ebbanga lyonna nga bwe tubadde tubagamba ebbanga lyonna ffe tubadde twogera naye nga byatugamba atuukirira abantu ba bulijjo n'atuuka wana wati ne bamusuza n'agenda wali n'afuna ekitambiro ky'emisa n'ayingira ka restaurant akamu ne bamuwa emmere oluusi n'abapoliisi b'abamagye ne bamulaba naye ne batamuwaayo munange ne bamugamba omanyi ki kati kino ekitundu kiveemu ogende mu kitundu kiri kubanga wano waliwo ttiimu gye basindisa okukunoonya n'ebirala bwe bityo.
so nasobola okubeera safe mu mbeera eyo. So banaNUP mu ggwanga lyonna tubeebaza olw'obuwagizi olw'essaala n'okubategeeza nti munange nsolo ku kizigo kweri bagende mu maaso n'okukola kyonna kyonna kye beetaaga okukola, ogenda mu maaso n'okutwala struggle mu maaso ey'okwenunula n'okulaba nga buli omu muffe akola kyalina okukola. Mujja kulaba activities z'ekibiina zijagenda mu maaso nga bwe tugambye wano mu Uganda ne bweru w'eggwanga yonna yonna president gy'anaabeera. Nedda president alina musango gwakoze oba gwalina regime yennyini badde gamba ebbanga lyonna nti tebamunoonya okutuusa olunaku lwaki bwe mulabye nti waliwo omuwala ate law intern gwe basibye ku university ku kooti egulu mbukubanga yakuba akafaananyi akaali kalaga omusango gwe batedde ku president waffe ate ne bamusiba oyo omuwala. Tulabye ne information endala nti bamwetaaga mu kooti ajumani n'ebirala bwe bityo, naye ffe kye tumanyi talina musango, naye ate ekyokumuteekako ebisango ebijweteke sigwe gwena okubeera omulundi ogusooka. Okimanyi bamuteekako ja treason n'ebirala bwe bityo. So kyemanyi ebyo byonna gyebiri naye tebimutiisa kubanga kimanyi nti talina musango gonna gonna. Naye bannakyemalira kye bakozesa Dr. Besigye kati bwe togerera ali mukomera, tulina bannaffe bangi nnyo abali mu makomera olw'ensonga ezitategerekeka ezitali mu nsa kubanga tebakola musango gonna gonna. So ekyo tekimuyigula tama tekimutiisa na lunaku n'olumu. Ajja kudda naye ajja kudda mu maanyi tugende mu maaso n'emirimu gya Butereevu. Ensonga ezo nga bw'oziwulidde sobola kuba nga temunange ebigambo mbikuddiramuko. Omanyi Omuganda agamba nti akuddira mu luyimba ate taluwoomya. Abigambo bya Secretary General basaba wandiise w'ekibiina ekya National Unity Platform ng'ayogera ku ebyo ate munange byatuusewo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yeemululamuko okuva mu ggwanga lyattu Uganda, wabula ng'agenza agamba nti agenda kuba akomawo. I'll be back. Ebigambo ebyo ate munange abamu ku abanyumirwa ensonga ezitambulirako ebweru w'eggwanga Musajja mukulu ate munange yaliko gavana wa California amanyikiddwako nga Schwarzenegger yava n'agamba nti I'll be back. Abula ate mukudda yakomonga gavana mulambirira. Kati twebuuza mukudda kwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kuba akomawo ngaani kuba olwedde yagamba ate munange akalulu olwedde bakwata mukona hakwate, wabula ate n'ensonga ezamututte kubanga alwanirira obuwandiisa era obuwanguzi bwabwe nga bo ab'ekibiina ekya National Unity Platform. Feels exclusive obisanga asesonza abira mu kubanga ensonga nzikusemberezaawo nnyo comfort zonna osobola okuba nga ate awuzekanya video giliking oba ginkonyeramuko kigalo esobola okuba nga etambula ate n'abakuba nga osubscribing nga nyongera kujjukiza nakutegeeza nti byosubwa ate munnange ntoko subscribe osobola okuba nga ensonga zikusanga butereevu nnyo comfort zonna wonna owosinzira okuba nga ate otwekanya ogenda kunzikiriza olera ate munnange sobola okuba nga nkomawo waneeno okusinzira kuba awenkwetiikidde mu kaseera kano wabula ate weerabira nti Sheikh Ashraf Dembe akugamba nti musaale nnyo mumbeere okuba ate munnange agonjoola ebizibu byonna ebyolekera mu bulamu bwo. Nyongera kujjukiza nti gwe ate munnange atagenzeeko mu kisibo kino Ramadan gwasubwa lwansonga nti kisibo kya mikisa ate naye dduwa zaasaba ate munnange zisobola okuba nga zaanokululwamu nnyo kale newandibadde ogendeyo n'osobola okuba nga weeyuna okuba nti ovumulwa wamu n'okugonjoola ebizibu byonna ebyolekera mu bulamu bwo. Kankole bwe nti kulekere kubaka buno osigale ng'obwekanya weekumire ku mukutu tukomawoko n'amala mangi nnyo. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase. Enamba yange yeno eri 0701763711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.